nange nandibadde ndya kati nenzira mu kaabwe nakaabanga emmere agirya kati nsigenda kubeera abantu bwe batyo essaawa zino eri abasanyuse abasanyufu ennyo era nga lockdown nomala omugyawo waliwo abayinza okwewanika ku mulabba kubanga kati essaawa zino abagaba ssente bali mu kufunamu bonga abagaba bafunamu eriyo wakeesi ali mu kukola abantu bafa yakola eriyo essaawa zino embwa eziri eka nayo zasanyuse nnyo kuba tusiiba waka tuziwa ku mmere eriyo omwana omujja nanyina naye kati musanyufu eriyo omwana ali ku step mother we naye yasanyuse kuba taata we kati asiibaka asobola okulya ku mmere so embeera oyinza okugamba nti eriwo sayidi ne sayidi waliwo abasanyukiddemu ate waliwo abali mu nnaku naye ngaeggwanga lyonna okutwalizaamu tuli bubi era mbasaasidde nnyo abantu b'eggwanga Uganda ekizibu kye tulimu. Mukulu Salim tugenda kuba twogera ku nsonga olwanja tugenda kuba twogera ku nsonga omuvubuka ali eyo omukulu azigenda kubanga akunyonyola butya osobola okubanga otambuza politics omu n'ebyenfuna naye ngenda kubanga tutuuka ku mbeera kuba nti akunyonyola embeera eyo ogenda kubanga ogitambula tunde ku nsonga ezimu ezitambudde mu ggwanga era zirina okubanga ye aziraba atya. Mukulu Salim olwaleero twalabye nga ekibiina kyewalimu ekya NRM era nga kyasazeewo okuba nti abantu bavuddeyo 26 balamba abaagala okuba bajuza ekifo ky'omukulu omugenzi Mathias Kasamba abadde akiikirira Uganda mu Parliament ya East Africa. Omukulu ono Allah yamujjulula n'abanga balina okuba bajuza ekifo ekyo naye nga mujuza ekifo ekyo abantu bangi bavuddeyo nga baagala okuba nti beesimbawo ku tiketi ya NRM gye bakomerekezeddwa nga NRM esusuddeko abantu 6 beddu nga abantu 20 basudde ebbali era nga bagamba nti ekifo kino kirina okubanga abantu bonna abalekeddwamu bava wano mu Buganda nga bagolerera enkola nti nno babalansinga regions kubanga abaliyo kuliko Dennis Namara wa mu Eastern kuliko omukulu wa mu Western kuliko omukulu ava mu Northern Odongo waliwo n'omukulu ava mu Eastern naye nga bagamba kati kuno ekifo kino kirina kubanga kya Central wa Buganda region era nga bonna balekeddwamu okuli omukulu mukwano gwa Salim Kisekka nze okwawukanako bwenyogeddako Kiwanda nze okwawukanako n'abantu wakagwe yakayiseeko nze okwawukanako n'abantu abalala omukulu n'omukulu Kakooza omukulu n'abalala nze Mr. President njagala nsaasire era nsonyiwe mbantu bogenda okusonyiwa nze nsonyiyiremu kuba sijja kuba sirina ngeri gye nja kwebeera butakwogerako nga bakutte ku kinkwatako nze ekintu ky'omukago gwa East Africa kinkwatako nga Kisekka ekyo oba olyogera ku nze sifaayo lwa constituency gye nva oba wa wabula nga na Uganda wenna naddala n'abavubuka abali eyo nti kino okulonda okuliwo oba n'okwaggwa mubembe ebintu bye mwayigamu nze ebintu bino nyina ebintu binayigamu ebiyitirivu ennyo era buli lwenda omuntu ayogera nti nze ndi wa NRM oyo n'ayogera manya nze ndi wa NUP ndi wa UPC nseka busisi gwatanayiga ebintu bino bwebiyingiramu omanyira ddala nti ebyobufuzi bizinensi kati bizinensi saagala muzanye katemba wammwe kumuzanyira ku East Africa era East Africa omuntu anakikwatamu n'akibuzanyira muzanyizi mbu kiwa Kiwanda mbu Kakooza kubanga gundi wagwa egindi kati njagala kujja kulyamu egindi ng'ozanyira ku East Africa wano president yatugambye tuddamu kwogera bigambo ku social media mwe tugenda kubaanika Mr. President tuleke kubuulira ababbi abasembeddeawo baleme kutuyingira buyingizi mu bintu byaffe ate bano abandize bakuleetera ekizibu bali bapengepenge pengepenge manyi omulala bamuyita ani ayimirira gy'ayimirira tebakumalira budde pengepenge omusajja omukulu wotera ebyuma mu nnyindo ekirala n'okisiba omumwa ekirala n'okireka mu liiso n'oyogera n'otuviirako ekizibu kubanga social media zikozesa bubi emikutu abo baveeko Mr. President oli mulwanyi oli saabalwanyi omuntu bwakubika nga twafudde ffe mu Buganda tugamba nti abika yabikanga kubanga bawooli kati enkyana atugamba ki anaatugamba bafudde emirundi 2 eyo si ensonga giveeko leka tubuulire abantu eggwanga tulitegeere ababbi ate nawe weewonye ku bantu kuba abantu bamanyi abantu abamu abaliwo sebo Mr. President bazze buzi kutuukiriza bintu byabwe so tebazze kuyamba ffe abantu abali wano abasuubuzi nze naliko omukalulu nga bweyogedde akalulu kanjigiriza ebintu bingi nze nayina ebifaananyi bya President Museveni ku motoka yange ne bagikubira wano wansi story twagikola waneno story mugikola bamala ogikubira mu ndeeba nzirukira mu hoteri abanyambo buyambi nga bagala kunzita motoka tugijjawo tugituuse katwe abapoliisi bagibbamu ebintu byonna emipiira bifudde buli kintu nkwate essimu nkubirako ku muntu omu nakyobe mugambo waayi motoka yange bagikubye nangamba gwe otalina kyomanyi ffe gavumenti tugabira abantu ssente tetulina za bwereere nentunulira gavumenti n'ekibiina kye batuwagira era wano wensunira abantu bakusaasira bafulu figure ffe mukama wange twakuwagira tetulina ekyo twafuna nga wafuna n'emmotoka milioni 3.5 ate olwo Fred ali esembabule alina olubuto bwetu wali musajja gwenjogerako ali sembabule alina olubuto wamuyita Fred Musaasizi olubuto lunene bweru tuweka n'emmeeza eno wenaalemu abeera n'emmundu n'omuggo koyogera ku kintu ekitali NRM muggo naye asula mu nnyumba yako tunjira empangise
gwe kusaasira oli wano olimukoza nakuwagira nnyo naye nga bali bawagidde NRM okuva twabeerawo tukula tulaba batukuba miggo batugamba NRM kati gwaza afunye milioni 3.5 Museveni talina kyampadde kiki kyewamuwa Museveni mukiwezi ne bagamba nti bwe yayingira mu kalulu kalulu alina ebintu bye babikola covid najja lwe mu abayimbi temwategana kwate yakola na bivulu bya kuyimba kati gwe mubanja ki kati ze botule ebyobufuzi bw'obyogeddeko gwondeese ebyobufuzi nabikoowa ndi ku kimu business omuvubuka yejja atya mu bizibu okwetuusa waalaga tesobola kwawula byabufuzi na business kati njagala abavubuka babyawulire ddala bategeere obubbi obuli mu byobufuzi wale ebyobufuzi ne parliament sawa zino byeri mu kwogera si parliament nzira ulwempulante member wa parliament batudde bagenda kugamba minister ayogere sente sasanya yazo gwolowulidde akakiiko ka parliament kona akatudde akalondola sente wali bakulaza omubbi nti una yabbye bo benyini bali corrupt bano ba member wa parliament basoka ne bayingira menguzi nga beereta mbifo batuka mu bifo gye bagenda okunoonya enguzi oli n'amugamba guwajja otya tomanye kyandeeta kati bali ku byasudiru wamanya byaggwerawa Bank of Uganda byaggwerawa kosasi zaabwe zonna zibateekawo ziggwerawo ebyabamunyagwa byaggwerawo era nga nziramu ebyo nga nange ntekayo omutwe gwange nga ninze parliament ebeko kyekola era buli wenjiwulira wano ngeri mukwogera Museveni otukoze bubiroko dawuni Museveni mujje Museveni mu bintu bino Museveni muntu omu twogera ku bannayuganda 15,000 bamemba ba parliament abali mu parliament mwe muli bakyakulabirako mwakuta omusaala gwe mu miliyoni 30 ze mufuna emiliyoni 200 bagenda bawe ebyobuweerere ne mugamba biddeyo byambe bannayuganda wabula muli ku radio muli ku TV muli mukulekana era kati government yantuwadde sente government egera zijjawo nga namwe mwenyini nyini ze mubba temusodde zizaayo bantu kubako mmere gibalya mukulusali nga nango nteka mbito ebyo mukulusali katemba wa politics njagala nedda siyagala muwulira badde nsaba njatuulize ensonga eno kubanga butunira abantu bano abagenda okuba nti oyogedde ku nsonga y'okuba nti no East Africa kwa East Africa kukwatako nnyo era ng'oyagala abantu abali kuribo okuba nti bagenda mu bifo ebyo naye kankusomere wano wantulaba nti abantu abasunsuddwa kuliko omukulu Godfrey Kiwanda Ssuubi ng'oyogera Kiwanda Ssuubi bantu wuliriza abadde minisita wa tourism era nga mu kaluka n'eno teyeesimbyewo omukulu ye James Kakooza yaliko MP wa Kabula County anoonya ki ebisanja bimeka byamazeeko omuntu omulala kuliko Mawuyerule ne former MP wa Kalungu East era wuli former kuliko omulala nakato na Kyabanji former Gombe Omani MP yalasubudde wa Kyabanji ne Abbas Mutumba era naye badde political assistant w'omukulu Mathias Kasamba waliwo n'omukulu omulala Nsubuga simanyi bimukwatako kati abantu baneno lwaki abagenda mu East Africa either bamaze kugwa mu kalulu tebalina mirimu mubakuba kyenjogerako kubasanyusa wano mu Uganda twava mu nnono ey'ebyobufuzi oba byobukulembeze tuliwo ku bya business omukulembeze edda we yabeeranga kati kagereze ku chairman gomanyi omuntu yenna atulaba chairman w'ekitundu ye yabeeranga n'emiyembe mingi eyabeeranga n'ennimiro ennene eyabeeranga musajja ateekebwamu ekitiibwa nga chairman w'ekitundu kwata amuyigirangako binyigira bwayogera owulira olwaleero omuntu okubeera munnabyabufuzi ojja buzina sente zo n'ogula buguzi kifo n'oyingirawo okola business wano waliwo omukwano gwange Kabanda David MP mukwano gwange era muto wange Kasambya olwali okubeera member wa parliament nankubira essimu tukiseko kimanyi kiri Katonda yebale nti nange ngategedde nennonyeza ennyumba emunyonyo milioni 8 otegere oli mwana wa muto wange gwe njogerako milioni 8 nangama ginnonyeze mangu kitegeeza afunye mutunne ba member wa parliament bonna gye mwalonze essaawa zino bali mu mayumba bagula era kati amayumba Buziga Muyenga Munyonyo abatambuza kunoonya amayumba bonaona ba member wa parliament gwe ngombulira n'omuntu yazze kuyamba gwe mu member wa parliament bw'oba olonda ku kintu kya East Africa Mr President kino tukizanyiramu okirwaniridde era nze olwalire essaawa zino Museveni n'omukwatako nga nkulaba nfaafagana naawe kubanga ze ekiseera kituuse abantu abamumanya ekigambo kyemwogera mugenda mugamba ngenda kubasakira n'ekigambo kusaka mukimanyi kitegeeza okusaka kiki ekintu kusaka fe twakulira Sembabule bano abatuwuliriza nga tulya lumonde muwogo tetulina matooke omuntu ayafunanga ku ttooke yagendanga Buddu Mizindaalo nga tusomoka muti gwa Kirevu kati omuntu ono yajja tubuuliranga yatugamba nga nti wali emmere y'okusaka ettooke tugende tulime kati omuntu ayakutwalanga okusaka yabanga muzeeyizeeyi oluusi yenywera mwenge ali awo mu mbeera ye naye nga yamanyi amatooke gye gali kakati mwamugerenderangako emabega abatuusa ettooke gye liri temumuvuma temumwogerako kintu kyonna kubaka omuvuma tajja kutwalayo bwemala okutuusa ku lubimbi tagenda naddukulimira ng'olulima ng'ofuna ettooke naye ng'omwebaza kati olwaliwo Museveni ke yayogedde ku kigambo ky'okugamba nti tugenda kusaka East Africa agigaziye gwe omuvubuka ali eyo abadde asika chapati omuvubuka eri ayo atalina mulimu omuvubuka eri ayo alimbibwa obulimbibwa mbugenda osome nnyo n'obeera ne PhD n'obeera ne diguli manya mmeka olina ebipapulo biterese mitabala okolera emitwalo 12 Katonda akuyambe bagenda gazi y'akatale kati bw'olaba w'omubbi ngazze kikukwatako omukuba omukono nze kino kinkwatako okuba omubbi Kiwanda Ssuubi mbunze ngenda mu parliament
ogenda otukiikirire kati parliament ya East Africa si abinkenke si abaddiikuula. East Africa ya busuubuzi kutugatta omukwano ogenda okubeerawo tusobole okukolerayo. Uganda ebanga ekyalimu abantu abakwata ennyonyi wano gy'oyogeddeko n'ogiyimiriza ku kisaawe airport Uganda Airlines eriko n'ekipande kya Uganda eyawano n'ogamba nti ensisa amafuta. Mr. President nga tunakwata penge soka abantu abo bonoona ekifaananyi kya Uganda. Abantu bana ba Tanzania gye tugenda balina ekisaawe President yavaayo bwe yali alayiza abaminisita juzi waneeno n'ayogera ku nsonga y'okuba nti enguzi ayagala okuba nti erwanisibwa. Yanaga nti agenda kuba tattira kulisa omuti agenda kuba nga yagamba nti yenyumiriza kuba Uganda Airlines yagisootinga eyo eri sorted era nga buli kimu kyatereera enguzi agijjeemu ali bakola obukyamu ate kati ayongere kulwanisa ki nga tugiyemu yatuyabulira eggwanga nti ensonga Airlines ngimaze. Nedda Museveni musaasire nze nabagambye nti ebintu bino President mubijjeeko byonna si Museveni ebintu bino bitandika naawe. Dino eggwanga lyaggwamu abantu abalumirirwa ensi tebakyaliwo okuva mu nkaaga mu Eurozone mu Uganda mu nkaaga mu ebiri mu Uganda yaddizibwa ffe ne tufuna independence obulimba omuzungu yasigala wano. Omuzungu kino ekintu kye tuli mu kulwana ekya covid kyemutoogerako oba kyemwogerako buli nnaku kuba buli muntu kali yafuuse emmere ya leero covid bali mu kuba Africa bagenda gikuba abantu bavuwalire ddala. Africa bagenda gikuba eyavuwale tuddeyo tugule mundu zaabwe kye batunoonyaako tuddeyo tufukamire tubeere ba slave trade nga bwe baatukolanga batusuubule twetutandisa okufunamu embavu kati balimu tukubisa obulwadde n'obulwadde obulala bujja kati obulwadde bunajja obusinga covid bagenda kuleeta n'obutuzi bw'amaaso baabutandika dda abaana bamwe bonna mwefula basomera mu masomero amalungi balina gaalubindi bonna gwoli mwana masappe omuvubuka atambula wala atadeko buli afunamu empale ennungi ng'asiba gaalubindi tomanyi kyotaddeko luli twalabanga kati amaaso gakyasobola kulaba omuzungu agenda kukuziba amaaso akumalirize akutwaleko by'oyina najja wano ne mbagamba nti mukole research mulema okukola research ku bintu ebibayamba mukola bintu birala mu mawanga gano ag'abeeru bonna teri mweru alina ttooke teri mweru asimba lumonde teri mweru asimba kasooli bonna bakola bikole bizungu bimera leero ebyaffe ebirungi babitunuulira ffe tulina golodi ffe tulina wano buli kintu kyonna ekikola ekirungi emmwanyi ffe tuzirina kati babeera eri nga batudde batteekamu ekyobusuubuzi siriimu ndwadde yaabwe y'abazungu bagituwadde batumalirize balabe sirimu tatumalaawo batukubye covid gwe olabyeko omuntu agamba nti covid ono aliwo mutono nnyo naye mulinda ajja bw'oba tomanyi gy'ava bwe banga ndwadde ya Katonda gwe wagitegedde otya ono covid aliwo mutono nnyo naye mulinde weeveddako n'owulya minisita nkambwe wagitegedde otya nga si gwegireeta kati gwe munoyimire buyimizi. Mr. President oli musajja mucwezi olengerera wala kino kitunuulire abazungu bavuddeyo n'oyogera nabo n'ogamba nti abazungu babi omuzungu ali mu kuba Africa kati gwe yafunyeko akatundu woli mutuyambira manya nti abantu b'olwana nabo bano b'oyina bali mu gavumenti yo bali mu kukozesebwa bazungu era nze wano we nanyigidde nnyo wali omusajja omu munabyabufuzi yayimira nga natugamba ebintu bibiri natugamba tuliyambala engule ekintu ekikulu ennyo kyabula abavubuka batategeera makulu engule toyinza kuŋŋamba nti ŋŋenda kuwambala obwakabaka nfune engule nolowooza naawe nogamba tugenda okwambala obwakabaka naawe nogera nga toli mulangira aba yetegese yeka kwambala ngule ye engule gyoyogera togiwulidde bavubuka bano engule gye tugenda okwambala tuliyambala engule nga tuli mu nsi yaffe ey'okwesiima nga tumaze okuddayo ffenna ne tweyagala ng'abantu bino ebirwadde bino emulaba bino abantu bandirajajje mu gavumenti w'emitwalo 10 singa byali byadenga luli bwe twali ng'edesemba buli twakulira ffe twakula abavubuka tumanyi nti neyiba waawo taatawo era omukazi omukadde maamawo nga buli ku kyalo buli muntu mukulu abataatawo era emmere ayabanga nayo singa katawa munne niwe olaba abasajja abakulu okumanya ensi eno yayonoonekera ddala omuntu takyagala ggwanga lye nayimuka ng'oli pasita bane sitaani yawemudde ensi eno pasita n'asituka naffe mukama wange ffe pasita tusaba naffe batulabiremu naffe tulina ekibiina kyaffe mutuyambe mutuwe emitwalo 10 kani imagine bayibuli ekugamba nti weewale ebizibu ebyo byonna bikufaananya vanalebo mu byogera mu luyanjembe saagala kuwulira oluzungu lwabo abasajja nziragala mu lulimi lwabe omuntu ateyamba atalina kigasa masikini atasobola kubako kyakwata gwe vanalebo bagenda okuwa emitwalo 10 nawe noyimira omusajja omukulu nange mumpe nfuuse masikini mu nsi nze nabakoona musajja oli musajja musiraamu nziragende maka emirundi nga 9 oba munampitali haji oba mbeeraani kuba nze ngenze nosanga abasajja abakulu bali wano mu kikuubo wano bagagga naye bagenda okukola wumula ng'agenze kusaba busabi najja mesaati naye twabwe natega omukono n'afuka masikini natega omukono ng'afuze masikini ali kusaba sente kani imagine ensi mugituusiza alwala oyimiridde njagala East Africa yes tukkiriza oyagala East Africa East Africa mugenda giwani mbuze kiwanda nzenzize gwe oyagala kiwala osubudde kikiwanda osubudde kakoza wala osubudde kikwe muganda wange mukwano gwange ddala Mzee Salimo
omuntu agenda mu East Africa omukago gwa East Africa obanda bagutogera ku East Africa obulumi bungi bwolina era olina obwagazi bungi East Africa yani badde tutonda bakulembeze batya abagenda mu mukago gwa East Africa woba olonda omukulembeze agenda mu East Africa Mr President kino wandikijjenemu mu kibiina mututule mu kibiina balondemu NRM ekibiina kya NRM si ekigenda okukiikirira mu East Africa bwe mba ngende Kenya tebambuuza okiikirirwa kibiina ki mu Uganda bakubuuza oli mutuuze waawa nti ndi muna Uganda period tulonda omuntu ayina Uganda ku mutima omuntu ayina Uganda ku mutima agenda ogyogerera agenda okwogerera banna Uganda n'abavubuka basigadde eri tufune omukago ogwo so sikulonda muntu anayimiriza ennyonyi nagiyimize mu kisaawe nze kino ekyanyiziza nnyo Kenya eyina ekisaawe kyagala kwenkana ekya Cairo ekya airport international airport yawe Tanzania bazimbye ekisaawe ekinene ekigenda okuba kinkanakana ekya Kenya fe mu Uganda wano mu East Africa fe tuyina ekisaawe nze waliwo omulwenje omuzungu bwe lwatuka Entebbe bwetti n'alengera kiri ekizimbe bwe nambuuza nti eno international airport yabwe ne mugamba nedda fe tulina sapu nti tulina soloti lwaki nkimugamba nawulira yeekanze nnyo ng'amaanyi gamuweddemu so azze ku investinga wano singa nali wattima ng'abantu abalala ne mugambe nti wano fe Uganda twafa dda niyo osanga muna Uganda ali ku Uganda yennyini gy'awanise waggulu Uganda nfu nnyo Uganda mbi era Museveni akoze bw'ati nze omuntu woyimirira ebweru mu bazungu abo ababbi n'obagamba nti Uganda todda muggiwa ssente era todda muggiwa kubanga gwokkuse leka abasajja batubadda ssente bazireete nze baziwa gwe taliki nkata ne bazikuwa ziyinza okunsanyusa oyinza okuba kumula guyamba ne bwe nzireka nsigale sina kyenzifunamu omuzungu ono yateekawo dda olutindo lwe nga ono Museveni kyolanga Museveni kati sawa zino omuntu zebakula ntandika okumwagala akyuka ebintu Museveni yakyuse Museveni ke yakola oluguudo n'omulaba nga lugenda Congo nze ke nalabako omuntu asituse nga yasomako naga kale Museveni yali lukoze waffe nutunula omuntu omutwe gw'ojjudde oli akoze luguudo ekirutwala eri kusindikayo Museveni tagenda kuyitayo bwekiri Museveni tasobola kuvuga mmotoka nti ngenda kuvuga ku luguudo Congo yalukoledde ggwe oluguudo luno lugenda kubeera emyaka 50 Museveni yafa dda nga taliiwo gwe kwoli wano waliwo oluguudo luno lwa Entebbe Express yalukola n'okola bwoti esente z'omuwa musolo n'oluyisa ne Museveni taluyitako njala mufunira information Museveni tayita ku luguudo olwo yeeyitira wano luli lwammwe luli mu kutukuza Uganda abantu bagirengere balowooze nti Uganda naffe gye tuli omuntu abeera ebweru ng'omusanze Dubai n'ayimira n'agamba nti banne nze Uganda mbi nnyo eno w'oyogerera si wammwe eri ye wammwe sooka ogirongose n'oyimirira wano n'omala ogamba nti Rwanda ntono olaba Rwanda Abanyarwanda bakoze bamanyi nga bagamba nti Rwanda esinga Uganda obunene naye nga Rwanda abatamanyiiyo abatulaba yenkanankananga bolaba disitulikiti y'e Masaka logigattako ne Kabaale eye Rwanda naye bw'osanga Omunyarwanda akugamba nti Rwanda esinga Uganda emirundi gyonna egisinga essente egisinga ebiryo Rwanda terima ttooke Rwanda teyirawo erima naye yegamba nti Rwanda ekola ki yetusinga olw'okuba babaagala ensi yaabwe eri ku mutima kati mbadde mbasaba abavubuka gye muli mwenna bino ebyobufuzi bino bebbawunza kuba twala sipiidi nti tetusobola kubeera ffenna bakulembeze kituufu chairman ku kyalo gy'oli kuliko abantu 13 bachairman bali 8 bali 9 akakiiko ka LC kakola abantu 9 LC tu baliko 5 ku district kuliko 7 akansala ogendo gatagata Uganda yona ngerimu abantu kumpi katu bali mutwalo gokka be bakulembeze tuli abantu milioni 45 muzera tusobola kubeera bwe mukulu Kiseka President Museveni omwogeddeko yanogamba nti amwogerako yenna yagala kuba nti no muvaawo binaye yavudde nalagira ngera oyogenda n'omuvubuka nti omuvubuka ono yagala abeere nga akola ave mu byobufuzi omuvubuka badde abavubuka bangi abasomye basomye emirimu gya engineering bakola emirimu egy'enjawulo okuzimba nakukola biki President yagambye nti buli project yonna kati ey'okuzimba nga ya Ministry of Health and Education kola nguudo kuzimba bizimbe toilet na biki byonna UPDF egenda okuba ntandika okubanga ebikola project ezo kati omuvubuka ono kubadde ogowa essuubi okuba nti ava mu byobufuzi mpuliza mukulu Salim omuvubuka omugamba ave mu byobufuzi adde mu kukola ate president avudde yagamba nti ate emirimu omuvubuka gye yandibadde akola asomye omuvubuka alina kampani ye ya construction ate emirimu gigenda kuba gyobera UPDF gyobera magye kati omuvubuka bannange akola ki kale ekibuuzo owa UPDF mu Canada waliwo UPDF Munyarwanda Uganda alina omulimu si Munyarwanda alina omulimu muki mu magye si muna Uganda amagye magule bwemba okuba temanyi bakuyiiya bavuka temanyi kuyiiya nabagamba nti bw'olabanga embeera ng'ekyuse naawe kyusa Qur'an etugamba nti bw'olabanga ekibuga kino otufunidde mukisa genda mu kibuga ekirala sengukako osomye oyina PhD gwe omuvubuka ali wamala senior 6 balanze twagala abamagye kano kamba buli amagye tetuli ba amagye ntumanye ebiriyo ow'amagye ayatendekebwa okukuba eke ogwe mulimo gwe akuba omuzinga guba gugwe avuga ennyonyi kiba kike akwata akabaddi ogwo gugwe bano ababeera mu drone ziba nabatugiramu abantu ogwo nagwo gugwe buli muntu abeera n'omulimu gwe wabula mu byobufuzi bino byetolodde baleeta omusajja abadde abajja endongo ku kyalo
ne bamugamba kati gwe yinginia w'oluguudo ebyabufuzi otegereera kati tumanya nti bagambye nti amagye ekitwaza emirimu gino mu magye amagye mu 7 singa bwoto bokola ne baminisita bo singa ensi eno nnungi galina discipline gyotolabanga mu nsi omusajja nga talina lanka oba nga alina kalankamu gwe bayita second lieutenant n'asanga lieutenant nga alina wayimirire tayogera naye amuwa ekitiibwa kweyo discipline omusirikale wabbidde mpozi nga kutte mu nakuba abantu ali ne bamutta tafaanananga mmwe omusirikale mundaye bamutendekamu empisa empitirivu singa n'empisa ezo zakwata nazeka mu cabinet nazeka mu parliament singa eggwanga liri bulungi so bavubuka muleme kulowooza nti emirimu gino bagirwala Museveni abantu bamuyitireko obubbi bano abantu bano babbi kati ayagala abantu bafuga bagamba nti wali kooti maaso gwanuluna kugamba nti wabbye ssente ne bagamba nti kooti maaso nti nze omuntu wa bulijjo sirinya mu kooti maaso era kati ngenze kuwakanya ngenze mu high court ngodduka nga sente z'abantu ozibbi abantu abali luzira si babbi abantu abali luzira babbi bankoko busimu ababbi sente za gavumenti bonna bali wano tebakwatibwa akamateeka gaba protecting kino yakikoze kuba nti atasansibiza munayo nze bagamba nga ndi wano ne bagamba baminisita bonna Museveni basudde bonna agenda kubakwata ataasa sente za wa musolo baziwadde ab'amagye n'ab'amagye baana bammwe baganda bammwe namwe mugayingire abasomyeko mugende eyo teri abagobayo namwe mugiyingiremu emirimu mugikole kuba baagala bayinginiye UPDF tekozesa muntu atali ku ekyo kyakola tosobola bw'obeera makanika wa mmotoka okanika ezo bw'oba driver okola ekyo era obagga omutuzi w'abantu bana basajja banakuba president balaba ne babata kukuteeko n'akusindikamu katono n'akuweereza munne oba n'amala kukwata olubuto bwati nga takuze na simu ayinza ekibamu training ekyo kyamanyi naye kati ono bw'osangira abasajja nti atabula ddagala nti gwe minisita waherese n'omubuuza nti anifa wewaladdeko omusawo akuba alina spin gyoba sikikolangako nenze bampadde ebampadde nabbanja nti nze bandabye nga nyina amaanyi singa bali baagala beetisi bansawo gwe gwe bantu nti nze nyina amaanyi ntambula n'ekiro ogenda kwogera ki ogenda kuyita kutoba minisita obabuulire ki bawulire ki eyo ennonda president nga bwe wakoze mu magye n'osaba nti abantu bajje baleete bakolere abantu bannayuganda nga amagye gakola nga Rwanda bwekola Rwanda ebyo bikola era mukopekope ne Buganda njagala nnyo gavumenti ekope Buganda kuki Buganda gavumenti Buganda eyawano bw'eba eronda minisita teronda bulonzi nti teekayo sente era n'omusaala tekuwa wabula ereeta omuntu oyo agenda okukolera Buganda alina Buganda ku mwoyo amanyi kabaka amuwe ekitiibwa oyo gwe balonda akulembeza ensonga ssemasonga era buli weyogera ku kintu agamba nti kabaka n'omwogerako ekigambo kabaka nze waliwo twali Dubai kabaka abaana ne tukuŋŋaana abaana bannayuganda kati omwana agamba nti nze nalabye bino bya social media nti basibye kabaka ne bamuteeka ku CPS naye nga mpulira akuba essimu nga kwira Museveni bambinta omusajja yakuba muno oluyi namugatoddagamu kabaka waffe bamusiba ng'ekintu kimuli ku mutima munda naye gwe omuntu omupengepenge asule nti Museveni afudde gwamuliranyiraga Museveni afudde naawe ali wano abuli mumulabako yafudde n'akutukako n'omukono n'okuba obulatti gwe mundayo toyinaayo ggwanga lyo tolyagala ate naawe Mr President abantu bano ekibaggyeko okwagala eggwanga lyabwe kubanga balaba nti gwe nodira omuvubuka nogamba nfunye minisita w'abavubuka yali kibuule olunaku lw'omulonzi enkeera n'azimba woteeri gaggadde gwe president otabuuza nti omuvubuka ontomumaze azijjeewa mubbi omulaba bulabi bamwe ba palamenti babo baze kubba baminisita baze baavu kati bagagga nnyo basula wano muyenga basula buludda wali mu nnyumba za milioni 8 mbali mukuweereza ggwanga abantu bamalamu amaanyi okwagala ensi yaabwe kati nsaba byeyagala bino okukola okyuse ebintu byonna biyingire mu magye ekyo kituufu kubanga obamanyi bakontrolinga ne bano bakontrolinga babbi ku nsonga y'amagye ngenda kusaba bwe kibanga bwe bityo bwe kyasaliddwawo era nga abantu amagye genda kubanga gatandika okuba gakola naye ab'amagye abatwala projekiti zino badde mbasaba bwe kibanga musobola okubanga mukola subcontracting nti omuvubuka ali eyasoma engineering era nga ogenda kuba mukola oluguudo mwemirimu nemikubanga mugyefunza mumeka wabula musobola okubanga mukanika bavubuka bwe mulaba balimu basobola okuba nti balina embavu okuba nti bakola nawe mukolera nga muba mutalinga kubanga mutalingi yammwe nungi era nsukulu mutu tugisiima naye mukole n'abantu ba bulijjo kati gentu mwe tunye kundola mazituko moto va kwa TV tudda